Nkusabye yimuse doboze lyebasa webaze mukama kubanga asani do kwebasa asani de kabaka wabakabako kusinzibwa asani de katonda wafo kugulumizibwa webaze mukama kubanga kumye akulese akesezo lwalero ekibumba kiramu amaso galaba amatuka ulira akamwa kogera emikono kiwanikibwa ebinywa bikola abango mukagwa kuwadde kekabonera kakulaga nti n'ebirala bireeta kekabonera kalaga nti omukisa gwe weekuli tayinza kusuubiza n'atatuukiriza tayinza kwogera kigambo ate n'ebeera yakijjulula yagamba bwe batasobola kujjulula ndagaano yange enjuba n'omwezi bw'otyo bw'otasobola kujjulula abange kigambo kyange endagaano gye nakola ne Dawudi omuddu wange wanika emikono gyonna kubanga enjuba ekyayaka nakati eyaka kubanga omusana gwaka omusana gukyayaka nakati omwezi nagwo kuka gwaka emunyenye zikyaliyo mu bbanga endagaano y'omuddu we Dawudi tasobola kugisazaamu endagaano yakubeera bulungi endagaano yakukuuma endagaano yakwagaliza imusa emikono emitukuvu twebaze asaanidde okwebaza asaanidde okwebaza Mikono ya Samia kama kwa mugambe kumpi nawe tulile kumpi nawe kumpi nawe Yesu teli kumpi nawe chakalambe Kumpi nawe.
Ronald Bosilio. Oh, sembeze kumpi nawe. Oh, kololo mukono. Emikono chonga chiri wakulu. One more time. Oh, kololo mukono. Kwebale kurwana ngantalo
tukusinza tukutenda karaka tukusinza tukutenda nasi tukusinza wanika mikono cho wamata tukusinza tukutenda yesu katukusinze tukutenda tata tukusinza tukutenda mukama tukusinza sinza imusa yesu imusa yesu wabu imusa yesu imusa yesu wabu imusa yesu imusa yesu moyo wange
zikube ngomwe basha zikube ngomwe basha kuruna kururi umulabe we yakukole kokerako singa mukama tiyali nawe umulabe we yali kumize mugobo mwebase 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 okuba nawe mwebase mugambe webale webale mukama mwebase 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 webale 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 mukama webale webale mukama webale mukubire mungalongo mwebasa zikubire wekuru zikubire wekuru zikubire wekuru zikubire wekuru zikubire wekuru haleluya wetu liyoko wansi mukubira ukwa mukama wa fesu tugabane ikigambo ate tusabe tugenda kusabe sala mpamvu olwaleero era namaze doga mu musumba Geradi akwate microphone ye aha omusumba Joshua simulaba tugenda kusaba sala tuteekwa okufunayo obuddu obumala okulwanagana n'emyoyo gino tunaagenda okuyingira mu type prayer nga gwe wamaze dukolera kama ibasibwe ya tuina night prayer olwaleero yabyafaayo tugenda kusaba esala okutuusanga yayogera ewammwe nti Katonda waaliwa nga yezeemu yekka ti Katonda womulabye babuusa ti Katonda waaliwa togenda kuddamu togenda kuddamu yali abuuza yagenda okweddamu ng'agamba kye nali mbuuza Katonda wakikoze eki akinzizeemu gamba nti amiina ye twagambye olwaleero kusiga mafuta era twagambye leero mamu night prayer night prayer kwe kusiga mafuta twagambye night prayer moka ye twagambye n'olwaleero kale wakiri tusiga apa abataasigiddwa jjo abagenda okuba wali wagambye nti fedda gwe wakumaze name night prayer tuteekwa okuteeka amafuta ku buli mukazi na buli musajja tude buli kikoliko kyonna ekyabeewammwe kiteekwa buteekwa okuva ku bulamu bwe olwaleero gamba nti amiina ya ate ebyama ebyobwakatonda byonna bwe tuba tubikozesa buli kintu kyonna tuyina ekyama kyakyo kisokera ddala amafuta gano bayibuli egamba olw'okuteekebwako amafuta buli kikoligo kikola ki kikutuka buli kikoligo kikutuka tewaliwo nsonga lwaki Katonda agamba nabbi we tiddira amafuta ogateeke ku musajja oyo yali badde akoma ku mikono gyokka okuteekako emikono kikola ekyo kyama kiina ekyakyo naye ate n'okuteeka amafuta nakyo kiriko ki kiriko ekyama kyakyo bayibuli egamba mu Isaaya 12:7 ti awo olulituuka ku lunaku luli aha buli ki omugugu gw'omubi gulikola ki guliva ku kibegabega ate n'ekikoligo kye kiriva mu bulago bwange aha n'ekikoligo kirizikirizibwa olw'okufukibwako amafuta n'ekikoligo kirizikirizibwa olw'okufukibwako amafuta kati waliwo ekikoligo ekiteekwa okuvaawo ng'ekikutula kuteekebwako ki mafuta amafuta ago tugateeka ku bulamu bw'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu ne gaggwako omanyi kye bayita spirit upon yagwanga ku Samusoni nayuzayuza kaakati bwe tukuteekako amafuta wabaawo kye tuyita spirit upon omwoyo wa Mukama akolaki akugwako oyo tamanyi kikoligo kyabeewammwe oyo tamanyi ddogo oyo tamanyi bisiraane oyo tamanyi kidibo oyo tamanyi nkonge badde yimidde mu kkubo lyo gye tuyita spirit upon bwe yabanga tanagwa ku Samusoni nga muntu wa bulijjo
Niyo Samusoni we yamugwanga ko Bible yegama nakwata omwa nakwata empologoma najiuza ngabu oyuza izo mwana gwachi ogwembuzi gwenkoma na gwembuzi ogwize nkoma na gwembuzi obankwe yakwa kapa kale kamiyo kwanga kapa jaku ngamande ate kapa ajaga zachi kale kamiyo nkuwa kamiyo kayuze olaba abantu abamu ne sekoko bamala kufumba mazzi gocha nembata embata nesekoko bajifumbira chi amazi okusobola kujiyuza embata kati tukuweka miu na yeye yakwata empologoma najiyuza nga bweyuze mbuzi ngomoyo wa mukama mugudeko kati omoyo wa mukama bwagwako munseyo omoyo gotomanya chibau emisambu ajabewa mwe olina obuyinza okugira gira jona nejikola chi nejigenda ero lwalero eche kisa cha mukama chikugweko kakati bulichokola chona ochiyuze yuze ndabwe wali yuze yuze nkoko kumange nkoko chisole chiyuza yuza nkoko yaba mba jegeneza jegeneza wukole nyubuti ululiba ulusi ukole chi ebe ya bigena na chi nululiba iyo ye nkoko katona munseyo moya abake chisa chako zechi chakuwade bulichokoli gocha nechi wade kumula mubo nechikole chi nechikutuka kati ebikoligo bya moyo zinozola benjegere ezali zikute petero munse yo moyo wabera wenjegere zikute kati tusome cha wandiki wa ulire so night prayer yo lwalero tutandike sawa 12 amasomo go mutume tegagenda kubera uwanu gajja kubera wakati muchiro no rubawo rubereri muchiro wano lweggulo olwalero ku Friday amasomo gali tegaberawo tuwa tutandise sala sawa 12 paka sawa 12 kumachi kumachia haleluya kati yangu mukusaba kuno kukesa budde tulope nsonga masogoyo eyafuka chi eyafuka nsonga Yesu yafuka ensonga olulunyiriri twatandika nalwo olwa Biblia ya 5 mwenda Biblia ya 5 mwenda soko luseme Uluvanyuma tugeni maso. Abeblania ya Hebrews sura ya 5 olinyolo mwenda. Awe ya mara okutu kilizibwa. Nafuke ensonga yobuloko zobuta gwao. Eri abobo na abamugondera. Uwe ya mara okutu kilizibwa. Bionanga bimaso kumukolibu wako. Nafuka chi. Nafuke ensonga yobuloko zi. Obuloko zi wetu ogerako. Webuli wetu alaba. Obuloko somuli hii. Okulokolebwa okuva mbiri okusonyiibwa omuli okulokolebwa okuva mbiri wadde omuli okulokolebwa okuva mbikoligo nenyiriri ensi yanga nzibawa yafuka ekikolimo ku lwaffe Bagalatiya 3:13 ekikolimo kyogwe kigende okuvira ddala mu kiyo mateeka ekikolimo ekyamateeka paka Bakolinso ekyokubiri 5:2 atali na kibi aha Nafuko mwono nyikuwefe, ebibi ya fekolechi, bitujibweko. Aha, petele chisoka, bili abili mwenye agambatia. Yakubibwa, emigoje, fejejikolechi, jejituwanya, bakoli nsecheo kubili munana mwenye agambatia. Yaliomu gaga, na yafu wazibwa, obwavuwe mkolechi, mtu gaga wazefe, bulichintuche newe chamalo kutu kilizibwa. Kuye nafuke nsonga eyobulokozi yafuka byonna bamukola byonna gulyokewe bwetembe so buli kintu kyonna ekikubonyabonya Yesu yeddagala lyakyo Yesu yensonga buli busibe bwonna obubadde ku bulamu bwo Yesu yeki Yesu yensonga yalabisibwa azikirize Bayibuli egambe etya Yokana 3:8 olunyiri wantu gamba lutya Olwe nsongeyo usome Yokana 3:8 Yokana 3:8 Yes akole ekibi aha wa setani aha kubanga okuva kulubereberye setani akole ekibi soko ulire na buli kibi kyonna kyolaba ekibi ali emabega wacho ye setani setani ali emabega wa buli kibi kyonna ekikolebwa era omulabe Yaleta ebikemo ebitwala abantu muki
mukibi ali emabega w'ekibi kyebayita sin yani ya setani kubanga okuva ku lubereberye setani ebyo byakola ki byakola aha namaliza atya nti buli muntu yenna eyazaalibwa Katonda takola kibi musonyiwe panange kubanga okuva ku lubereberye setani akola ebibi Umana wa Katonda chiavala bisibwa. For this purpose. Umana wa Katonda ya labisibwa. For that very reason. What was verse ni kwa sana reason? Verse ni chie. Yolugane kwa sulwe nsonga. Egambeti. Agamanti. Umana wa Katonda. Umana wa Katonda. Norecho chiavala bisibwa. The reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work. The reason ensonga Yesu eta yeye nyini Yesu yacha ngali nensonga checha mufula chi ensonga yafuke ensonga oluwa bula mubogwe yafuke ensonga olwe bizibu byo yafuke ensonga olwe byetago byo ensonga cholina yajifuka guoberene tembe buobali nechiwadde yafuke ensonga olwe ndwadeyo Bwobali na chewe taga, yafuke nsonga, heche tago chyo, chukole buweko. Baibuli egamba, bwe ya malo kubona abo, nanaita mubiona, nafuke nsonga, heobulukusi. Yesu ya nsonga yafe, katibuli chintuche neche alichituela likiriza, nga chitukabi ya maziga, nga tetuchina kodagala, Yesu liye dagala. Hallelujah, Yesu liye dagala. Obuyinza yabutuwa bwonna bwe yamala okubona abona ulira olinyitwa lusoma wano nazo tuziite mutuziite mu kuspeed wangu ye matayo matayo 2:18 agamba atya matayo 2:18 agamba atya bwe bamulaba ne bamusinza nga amaze okuzuukira naye abalala ne babuusabuusa Yesu najja nayogera nabo nagamba nti mpereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne munsi mpereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne munsi kale mugende Yesu nga tannaba kubatuma amala kubategeeza nti obuyinza bwonna bukoze ki bumuweereddwa Era yagamba kitawe limu yokana gamba kitange nga bwe yantu manange bekola ki bwe mbatuma kati obuyinza bwe bwamuwa obwo bwe yatuwa obuyinza bulina amaanyi agazuukiza Yesu Kristo okumujambafu gena bademba iti ya muwanu ti Yesu nga abakumi bakumye nezo nazo zisome tuduka speed sobe nyiriri 2:8 dai wali kwa 2:7 Matayo 2:7 Naye enkya lwe lunaku olwaddirira olw'okuteekateeka bakabona abakulu n'abafalisaayo ne bakuŋŋaanira ewa Piraato ne bagamba nti omwami tujjukidde omulimba oyo baddidde Piraato ye bamugulumiza bamuyisa omwami ne baddira Kristo ne bamuyita omulimba tofaayo ebyo babikola bulijjo omulimba oyo Babi kola bulijjo badde omukulu Piraato bamuyise omuki omwami bamuyise mukulu ne baddira Kristo ne bamuyita omuki omulimba abazungu be balina be bakyogera obulungi bagamba nti asembayo okuseka yasekeza ezisinga baleke baseke naye asembayo okuseka yaseka enseka ezikola ki ez'amakulu bakusekerera ne babuuza Katonda waliwa bajja kumala kulaba kidaala mu kompawundi ye waabwe nga bategeera nti okutudde ekyabalema okutula ewaabwe bagenda kumala kulaba tenti tenti nga balaba serving table ziri wali ebintu binyoka babuze ki ekyabadde wano nti emizibu gyabadde gyebase gyagenza okudda engulu ng'omwana omuwala yayiseewo dda aleluya bakikola
nebagamba omulimba ono Yesu se wamuyita mulimba aha yagamba atya nti omulimba oyo yagamba nga akyali mulamu nti ennaku bwe ziriyitawo essatu ndizuukira mbu ennaku ssatu ajja kuzuukira owulira ennaku ssatu Yesu ajja kuzuukira setaani akimanyi ebigambo byonna byoyogera nga weewaana setaani abiwulira ate tabyerabira naweebwa assayinimenti okulaba ng'ekyo ky'oyogera ky'olangirira tekibaawo era bewe mwe babagamba bakubuuza ne mwana wange wabulayo n'omukadde yabula yadde bannange n'abakadde na baabula babuuza abaana abawala ebibuuzo n'omukadde yabule wamwe teweetaaga mukadde weetaaga kujyamu aleluya teweetaaga mukadde weetaaga sayiziyo kati nene enjogera gye mwogera mwe bawala mmwe abasajja nabo baafuuka batono oyagala abasajja bameka ggwe oyagala kyalo mwe abasajja batono oyagala bameka ku basajja newe baali badde bana nga batono gweoyagala baneera hakiswa newe baba babiri nga be bali mu nsi oyagala babiri oyagala kuomu kati abasajja abangi obaagaza ki abasajja abanyi mbagazaki waki mekama abasaasire abasajja batono oyagala bameka abasajja oyo musajja oyagalako omu yekka era oyo gwoyagala oyo katonda gwabaleeta taata mu linnya lya Yesu kifudde essaala olwaleero omukazi ono yeetaaga omwami owuwe ku bubwe kiri kye wayogera nti si kirungi omuntu okubeera yekka ojja mukolera musaanira ekyo taata kikole obeeka ekikwa ky'okutula kulambu omukazi ono mufuule wa ddembe mu linnya lya Yesu gamba nti amiina weetaaga omu alabikako ku kyalo kyewammwe bamutunuli bagambe nti waw naalongo omuyeyefu nayo omu waliyo yagala bameka wamma kalaba akawala kano aleluya byagamba bulijjo ti alina omubwati waliyo wamma weetaaga bameka teweetaaga basajja bangi weetaaga omusajja omu ateeka wamakulu nga nze yali omunyi wa walaki kati nange nafuuka ensonga kubanga Yesu yafuuka ensonga ku lwange nange nafuula ensonga weebale Yesu weebale Yesu weebale Yesu wafuuka ensonga nange nefuuka ensonga kale bannange nze naalibadde nti ensonga naalibadde nti ensonga natambula nako ze nali ntambuddeko nga nakuwendaze ŋenda okutuuka eyo nga lwentegeena nti omusajja yanfuula ensonga natuuka eyo nga banize bulize nga nze sibamanyi waliwo gwe bagamba nti nzize naakuba enduulu katona gw eddalu omwami w'omujamali n'amugamba kiki ekikubaddeko omusimba wange gwegamba bulijjo tatuuse naye nga nze ayogera sibumanyi sajja yanfuula ensonga ŋenda okuva eitale nga nineyo abamanyi ŋenda okutuuka e Sweden nga banninze ŋenda okutuuka e Denmark nga banninze nagenda e Germany nga banninze nagenda e Bufalansa nga banninze bafu aleluya ezo zonna ensuwa zitambula ye mu bbanga ki wiiki satu zokka omusajja yafuuka ensonga ng'afuusa ensonga ku lwange nange nfuuka ensonga akufuula ensonga mukazi gwe akufuula ensonga musajja gwe omusajja Yesu tomanyi kye yasasula bwe yayogera ekigambo mu Yokaana 19:3 yagamba atya kiwedde yakyogere mu 19:3 19:3 yagamba n'agamba atya kyawo Yesu bwe yamala okuweebwa omwenge n'agamba nti kiwedde it is finished n'akutamya omutwe gwe n'awaayo omwoyo ekigambo kyokka it is finished yali ategeeza mission ngimaze mission yewedde
ewedde setani tiyamanya Bible egamba ka setani tekamanya singa tekamanya tekali mukiriza kufa tekamanya Yesu yagonda na kweke chama setani tiyamanya Yesu yakweke chama echo Petero yali ayagala muganda kufa Yesu na agamba Petero demabega ngakwe setani chama chiri mukufa Echama chiri mukufa setani tiyamanya omulangira we mirembe tiyali mukiriza kufa Yesu we yamalo kola byonna byonna ne bimubako nalyoka agamba it is finished mission accomplished ngayogera ekyo kubanga nze ntekwa kuvuka ensonga teriyo kikolimo kyabewe mwe teriyo kisirane kyabewe mwe teriyo dogo erigenda okusiba obulamu bwona te ekibadde kyakwa amala ekibadde kyakusiba ekyajja kusiranya kigamba faya muliro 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 yokebwa muliro ekyo kiteekwa okuva ku bulamu bwe mukazi gwe olwaleero luno tewaliwo kintu ate ekiteekwa okusula okugenda mu lunaku lw'enkya wulira night prayer tugitegese si lwa kubeera mulala tugitegekedde ggwe kankiddemu eno night prayer si ya mulala yiyo Yesu yafuuka ensonga ku lulwo kyangu olabikeko mu kusaba okwekuyita mu kiro we bunaakerera ku makya nga buli ekyakwambalira tekikyaliwo nate gamba aleluya Yesu yafuuka ensonga ku lwange omusajja yafuuka ensonga omwana omuwala yayimba oluyimba ti omusajja afuuse ensonga bannange yani oyo mukyala ani mukyala kiyingi aha mu Kampala afuuse ensonga b'oluganda musajja afuuse ensonga bannange muyimbemu nammwe afuuse ensonga Yesu yafuuka ensonga ku lulwo Yesu yafuuka ensonga ku lwange Yesu yafuuka ensonga ku lw'obulamu bwo kati wulira waliwo ebigenda okutuka olwaleero kye bayita emyoyo gino tetulina budde bugimenyamenya kati kubanga njagala tufune obudde obusaba essaala nabagambye olwaleero emirala tugenda kubiddamu tugenda kusula wano nga tukuba muzimu ku muzimu musambwa ku musambwa kambabulire bakazi mwena babasajja mwe nakyogeddejo emyoyo giyimirira mu kkubo nga katonda akugambye nti olina gy'olaga emisambwa negiyimirira gyekiri mu byawandiikibwa enyiriri zijjudde abaana ba isirayiri balina gye bava nga katonda yabatwala emisambwa negiyimirira mu kkubo nigyekiikawo Danieli asabye ekitereka kye bakiweereza ne kikwatibwa mu kkubo ennaku abiri mu lumu omwoyo gukkereya ekyamateeka essuula emu gw'obanga tosobola kkerewa nga ggoloza tokereye ekyamateeka emu mukaaga mukama agamba ki okutuuka ku lw'omunaana olina ekintu kyebateekwa okkuwa olina gy'oteekwa okulaga olunyiri baibuli olwesimbi Deuteronomy chapter 1 Deuteronomy chapter esooka aha verse 6 up to 8 agamba ati nayogera nti the Lord our God said to us at Horeb ngagamba ati nti Katonda waffe yayogerera naffe ku Korebu aha ngagamba ati mwaludde okutuula ku you have stayed long enough at this mountain ekyo kigambo kya Katonda naye nga bagamba ye yabajeri nga alina gy'abatwala naye yenyini yatuuka naga nti naye bannange mbabulire nange mumpitiriddeko wano muluddewo nnyo katonda yako the Lord our God si katonda mulala mukama katonda waffe si mukama mulala owaffe nga yayogera n'abaana be batwala katonda abage ti naye nange munsuseeko wano w'omuluddewo nnyo katonda waliwo walaba ng'eyo embeera ogiruddemu nnyo kati buli mbeera yonna togiwayiriza omanyi katonda tannaba kwagala wabeerawo ekiseera nga katonda yakiteekako kataaga nti kyankya naye waliwo embeera nga ne katonda alaba eyo ogiruddemu ogiruddemu katonda yagamba
atati yakoma olwomusamu nabagambate ntimuchuke muchuke mutambule mutambule mugende munse yesu ati omwoyo ogwo ogwa motionless omwoyo gwa stagnant stagnant spirit echo yeche chikumi na mchifu echimu chechiri pilato cheyagamba mumukume tulabana muchawa yes echo chechikumi lao oliawo mchifu chimu tolina chiolaga katoda gamborude wo. You have stayed on this mountain for so long. Mwarude. Mwarude wenyo. Kati musituke mugende. Mukazi kwe wewe musajia kwe. Walitoko mawo. Walioli na jolaga. Katonda alinga kujukizanti. Newe usue walioko ma. Olimu comfort zone. Kumanga sebo. Kati oliko otuse. Awo waliola gao. Awo rude wenyo. Oteko kubako woraga ekyoye kibadde kya kwambalira okulemesa kubako kyoraga ekibadde kikumira mukubawo ekibadde kikusibiddawo tukigamba fire fire kwegaide musumajera de buli muzimu gwe twogera nga tuyita fire wachi ede chike mukwata microphone yo ekyoye ekyo ekikusibira mu kifo ekikulemesa okugenda maaso oba kyakuteekako njegere oba kyakuteekako miguwa tukiyitira omuliro eddakiika naba n'ekitendo fire guyite fire guyite fire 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 Hemi sabwa chabe wapwe Echika matosukawo Mutate kwa kufawo Mutate kwa kusukawo Echo chigenda Fire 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 Chigenda Echikuse mabeka Chakusimia mchimochimu Hemi ni moja chichona Sentezo chazona Chakwa mbusiness yo Echichona Fire Muriro Murira! Fire fire fire! Murira! Fire fire fire! Chocho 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 murira! Murira! Eh chochi genda! Murira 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 genda! Murira! Eh chochi kuta! Chikuta! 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 Genda! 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 Genda wala genda wala genda wala genda wala genda wala! Eh chochi genda! Chigenda chigenda! Chigenda muri nyala Yesu! Chakusiba kuvewa Chigamba wano tofao Chigamba wano tofao Katonda yogete Ya walute wa Katisitu kogende Elio dobozili ya mkama Ligamba kati ogenda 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 Gamba musimu ngenda Gamba musambu ogenda Gamba toko ogenda Gamba misirano ogenda Ogenda Echa kwambalina Ta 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 chita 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 ta chite ta chite ta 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 chita mulinyalesi chita magena go chita mirembe jo chita sentenzo chita sanyulio chikute chita makago chikute chita bulamu chikute chite chikute chite chikute ta ta chikuveka mulira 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 yes mulira tula wansi rakasata yes hecho chite kugenda katonda kwa gamanti olute wo katisitu kugende na manyaga kutambusa haba masoka kuwa kasaka manti olute wo katisituka haba kutegeza kutade mwabu sobozi wabu kutusa jolaka wenjo kene nolwarero ama njigamu kama genga tanawe joba deto sobo la kulaga katonda kuwabu sobozo genda joba deto sobo la kutuka katonda kuwabu sobozo kutuka eche chuye chala hira mbubu olisuka wawo chirie buka chigenda kwebu kemi nundi yejuwe la
kigenda kwebuka emirundi egiwera eyayogera ebigambo yagenda okuddamu okwogera gwolemedde mu maaso ga Mukama. Omusajja Batimayo yagamba Yesu omwana wa Dawudi okole ki onsaasire. Bayibuli egamba ne bagamba batya ne bamusirisa tatuleekaanira. Bayibuli egamba naye ye naye yongere yawaguli Yesu omwana wa Dawudi onsaasire. Kyekyaddako abaali bamugamba tatuleekaanira be bamugamba ti owaayi ddamuga amanji ate kati akoze ki ababadde bakusirisa ababadde bakusirisa be bagenda okwogera tiowaayi kyetwalowooza kati ffe tukyeseemu katonda agenda kubaddamu ekibuuso kyo ekibuuso kye babadde bakubuusa sigwe ogenda okukiddamu eggulu lye ligenda okukiddamu. Yes, waliwo omuntu abadde alina ebizimba mu nnabaana ebizimba bibula kaakati waliwo katonda gwajjamu ebizimba waliwo ebizimba ebiva mu nnabaana kaakati ekyo ekyakwambalira ekibadde kitudde mu nnabaana wo ekibadde kitudde mu lubuto lwo ebizimba ebibadde mu nnabaana faya muliro Fire. Yes.
omusayi gwa Yesu kusazaamu endagaano enkadde, omusayi gwa Yesu kusazaamu endagaano ze baakukolera ez'obusibe, tuzimenye tuzikutula mu linnya lya Yesu. Amen. Oshikara mama, tulako wansi katono, tulako wansi, buli kyoyo kyonna Katonda agamba mwaludde okutuula wano ategeeza nti woli siwoteekwa okubeera, woli siwoteekwa okubeera. Walibadde muntu asingakaawo, mukazi gwe, musajja gwe walibadde osingakaawo, waliwo ekikutuuzizaawo. Katonda agamba wano oluddewo, weewaawo waliwo akuyitawo, naye oyiseewo. Obudde bwe wali oteekwa okubeerera wano bwayitawo. Olunyiri baluzeeko olulabe, balukuddizeeko olunyiri, lugambe lutya nti Mukama yayogera naffe, Mukama yayogera naffe eri ku Kolebu, ku Kolebu, n'atugamba nti mwaludde okutuula ku lusozi luno, mwaludde okutuula ku lusozi luno, mukyuke mutambule mugende mu nsi eyo, mukyuke mutambule mugende wano we muli muludde wuusi, we muteekwa okubeera. Singa oli wala n'emisamwa gyabeewamu ekyo, singa oli wala n'endagaano ze bakolera, singa oli wala n'ekintu kikwesibyeko. Abalangira b'e Buperusi beesiba ku Danieri, obubaka bwe ne bagati bujja kutuuka. Abalangira b'e Buperusi nabayitidde mu kiwano, omusajja yategeka okwanjula, omukolo gugenda maaso, amaze emyezi n'emyezi ategese. Guno omwoyo gwagamba Pirato, batudde mu meeting ne bagamba omulimbo ono yayogera ensonga, yayogera nti oluvannyuma lw'ennaku meka ssatu oyogera ebigambo nga sitaani awulira ateega. Emizimu gyagamba, ono omulimba yagamba ti oluvannyuma lw'ennaku ssatu ajja kusukira, bajjukira n'ennaku ze yayogera, bazijjukira, baziramba, bagamba nti kati afudde yayogera ennaku meka ssatu. Tuteekeko ejjinja tulabe omulimba ono, kubanga bayinza okujja abantu be ne bamubbamu, ne bagamba nti yazuukidde naye nga bamubbye. Katulabe we banaayita, katulabe we banaayita. Pirato n'abagamba atya? Pirato n'abagamba atya? Nti anti mulina abakuumi. Aha, mulina abakuumi, mugende mukole. Si enkaaga mu biri eyo, nkaaga mu ssatu ndowooza. Matayo abiri mu musanvu. Abiri mu musanvu, nkaaga mu ssatu agamba atya? Aha. Tuuka. Otuuse? Ii, wabadde obiseeko. Ogenda n'onyumirwa enjiri ate naawe. Kitubadde mu kyamateeka. Nsonyiwa. Wamba twabadde mu kyamateeka. Kati genda mu Matayo abiri mu musanvu. Aha. Matayo abiri mu musanvu, olukaaga mu ssatu. Agamba atya? N'abagamba nti. N'abagamba nti? Ozeeyo mu meka? Nkaaga mu ttaano. Nkaaga mu ttaano, aha. Pirato n'abagamba nti mulina abakuumi. Mulina abakuumi. Mugende. Mugende. Amalaalo mugakuumire ddala nga bwe muyinza. Amalaalo mugakuumire ddala nga bwe muyinza. Mugakuume. Ne bagateekako ejjinja. Ekisookera ddala ne bateekako ejjinja. Ejjinja ne balissaako akabonero. Ejjinja ne bakakasa nga n'akabonero bakatadde n'ebweru. Mu maaso g'abakuumi. Mu maaso g'abakuumi. Ewali akabonero. Ng'ekitegeeza tujja kulaba amagalo tutegeere nti tubalabye bato, kubanga tuyinza okubanga ffe twebase. Naye katuteekeko n'ekiyinja. Ali munda ono omulimba anti tasobola kukiggyawo, kubanga ekiyinja kikola ki? Kizitowa. Ate ekiyinja tekigwa munda. Ekiyinja kinene okusinga ekituli, kyekiva kituulako nti tekisobola kugera ki? Kudda munda. Akiggyako aba alina kubanga ali bweru. Bw'aba Yesu nga yakisobola, alina kukisamba na mutwe oba na mikono, ate takisobola okusinziira ku buki? Ku buzito bw'ejjinja. Nga Yesu ali mu mubiri guli, nga tayambadde maanyi gali agali divayini, takisobola. Ne bamanya kiwedde, omulimba tumumaze. Ne bateekako n'akabonero. Bwe bakola ekyo ne bakola batya? Aha. Naye olunaku olwa ssabbiiti bwe lwali lugenda okuggwaako, olunaku olwa ssabbiiti nga lunaatera okuggwaako,
ngolunako olubereberye munako omusanvu luna atera okucha obudde bucha Maryam Magdalene ne Maryam okubiri ne bajja okulaba amalaalo bagenza okulaba amalaalo laba ne wabawe ekikanka n'ekinene ku nsi bwe baatuukaawo wabeerawo kye bayita musisi earthquake musisi mumanyi musisi waayita yayise Taiwan mwamulabyeko kye yakoze Taiwan mwalabye musisi ekizimbe ekigayo bwe kiti oye musisi musisi ono yayita kuluno teyali oyo yali waggulu awalala wonna teyaliiwo yali kumalaalo gokka gwebadde olowooza nti oyo musisi eyayita wale wa Yesu abalala bonna yaliyo musisi yali awo musisi agenda kuyita ewuwo tagenda kuyita buli wantu musisi ayita wuwo ekibadde kyekwata kigenda kutuka kutuka ng'obugogwa kigenda kutuka kutuka ng'obugogwa musisi ayita wuwo bw'avaawo n'alyoka agenda eri abalabe bo wulira musisi kye yakola wulira mu musisi ebyabaawo waliwo ebintu ebi bibiri jjukira waliwo ejjinja ate kuliko n'abaki n'abakuumi kati musisi mukukka bwe balowooza nti musisi mwereere kombe nga mulimu ajjidde mu musisi waliwo eyajjira mu musisi gwe bataategeera bagenda okumunnyonnyola tiyali ayambadde biki ebyeru munnyonnyole tuwulire malayika wa mukama yava mu ggulu malayika wa mukama yava mu ggulu najja n'ayiringisa ejjinja n'akwata ejjinja n'alijjawo n'alijjawo nga bano bapeetero balika beebase n'alitulako bapeetero nga tibabiri nako abakazi bagenda okulaba ng'ekiri wali balaba basooka kulaba kikankano nabo ne batya bayibi eraga nabo baatya bw'ogenda wammanga olaba nga nabo baakola ki baatya sooka osome okukiryo wammanga olabe otegere nabo baatya malayika bwe yeyogera soma kaaga mukaago tuuse nkyali mwabiri munaana atayo ekifaananyi kyamalayika kyali nga kyakumyansa ekifaananyi kyamalayika kyali nga kyakumyansa n'engoye ze zaali zitukula ng'omuzira engoye ze zaali zitukula ng'omuzira bamunnyonnyola otegeere siye malayika waki owa bulijjo n'entiisa ye n'ekankanya abakuumi n'entiisa ye n'ekankanya abakuumi ne babeera ng'abafudde ne baba ng'abafudde musisi bwe yakka ne walabika ye yalabikira mu musisi yajja n'amasanyalaze voltage sigimanyi yajja n'amasanyalaze voltage sigimanyi yabagwako ne baba ng'abafudde omanyi kye bayita amasanyalaze emisambwa gyabeewammwe gigenda kuba amasanyalaze g'eggulu gigenda kuba amasanyalaze g'eggulu eyo voltage teri aginnyonnyola tosobola kuginnyonnyola basanyalala like dead people baba ng'abafudde naye malayika n'addamu n'agamba abakazi n'agamba abakazi nti naye mmwe temutya naye mmwe temutya kubanga mmanyi kati mmwe temutya mwesize lwa bubi gye muli obubi buli kubali naye mmwe mirembe myereere mirembe gye muli mmwe temutya naye mmwe temukola ki temutya era bo baasigala bategeera ayogera nabo naye ng'abakuumi bo baasanyaladde kale wulira abakuumi baasanyalala abakazi kati banyumya na Yesu banyumya mu ddoboozi lya malayika kale wulira naye mmwe temukola ki mmwe temutya naye waliwo abaafudde gw'ogenda kusigala awo bakutunuulire emizimu gyonna egirina assignment ey'okukuuma girigenda okutegeera nga toli wano ng'oli Canada ng'oli Canada nga balyoka bagigamba naye twabagamba nti ateekwa kubeera mu Uganda aliwa ng'oli Canada ng'oli America ng'oli Bungereza
Oliwa, oliwa. Gena mawanga ga Europe gona goya gala. Ubiri yu. Emisamba jina kendo kuta mwama kesi. Okuva mutulo. Ngatoli wawo. Ngolimu. Ngatoli na mumbaga. Jiri kendo kutegera. Ngolimu mako. Ofumba. Kumanga jinzo kusaga kumbaga. Nejesi waza. Jina kendo kuzukuka. Ngalembaga wajifamu. Ngoli mumufumba buwa. Ari neda. Musumba jela tituwansi chukiza. Kuata microphone. Mpozo weda tusaba. We ila videnti omunde mwawa ndo wakula mutio. Ndavi. Tu imediate tu ila chakola. Asa chilo wetuli. Hey wama. Hey chilo wetuli. Ulia. Hey chilo. Anointing night prayer. Tugende kuteka mafuta kubuli mukazi na buli musajja. Tuogere joli. Tiebya sibabewa mwemirembe n'emirembe. Gwe bikutadde emirembe n'emirembe n'abaana bo n'abazzukuli. Okikiriza ekyo? Ekyo kyaleero. Era ekyabeera omulamu. Akikolere mu linnya lya Yesu. Kati tugenda kusaba essaala. Abali ku mpewo tusabe nabo eddakiikemu. Kubanga eddakiika zeezo ziweddeyo. Ebintu yaffe kale dakikazi musaba munaana gamba nti ayi Mukama Katonda wange olwaleero nkwegayiridde gwagamba nti ndudde mu mbeera eno gw'olina obusobozi okunzigyamu gwe yagamba abaana ba Isirayiri nti muluddewo ne kakati mugende nange ondabye tindudde mu mbeera eno naye nga bw'oŋŋamba tikati ŋŋende nsaba obusobozi obuva gy'oli buli wendaga ŋŋenda naawe kyendaga ŋŋenda naawe Musa yagamba ti bw'oba togenda naye awo tavaawo n'omusuubiza ti okubeerawo okwo kujja genda naye nange nsaba ssebo okubeerawo okwo kubeerewa munange era mukwo teri musambwa teri muzimu teri mandwa teri ddogo teri ndwadde teri kikwa ekiyimirya mu kkubo lyange ekyo nkigoba nkigaana kigende kigobe ndabe kigobe ndabe kigobe ndabe goba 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 kigobe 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 tandiko kigoba kigobe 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 ledala kigobe kigenda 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 kigobe kyogoba kigenda kosese dakika mwenda yes o kigobe kigobe zili na munana ekibadde mu kubo lyo kigobe ekibadde kikuziyiza kisimbule kisimbule ekibadde kikulemesa kisimbule kisimbule ekibadde kikabya kisimbule kisimbule tandiko kisimbula kigobe simbula simbula nga ogoba kigobe kyo simbula kyogoba kigobe goba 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 gobe ekigwa gwecho gobe ekyo yecho gobe ekigwa gwecho ekibadde kya kusiranga gobe ekizimu ekyo kigobere ddala kigobe teka mu amaanyi ngo ngosa kigobe teka mu amaanyi ngo kigoba kigenda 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 kikufira kigenda kikufira Chigenda, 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 chigenda. Yongera mama nyo chigobe. Chigobe. Goba, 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 goba. Chikufako. Goba, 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 goba. Chikufako. Goba buli chisirani. Chikufako. Goba buli chikoligo. Chigenda. Goba buli chifume. Chigenda. Goba buli dogo. Chigenda. Buli nyali ya Yesu. Chigenda. Echo. Chigenda. Tuchisindikiriza. Echo chikusibira mu chipechi. Tuchisindikiriza. Echo kwatira mu chipechi. Echo kwatira wa mwetu. Tuchisindikiriza. Tuchisindikiriza. Chigenda. Chigenda kati. Chigenda. Chigenda kati. Chigenda. Obudde bwacho buweddeko. Chigenda. Obudde bwacho buweddeko. Chigobe. Esawa yacho yeno. Chigobe. Esawa yacho yeno. Tochisasira. Nachete chikusasira. Nawe tochisasira. Tochisasira. Chikutawanyiza. Chikutabana bo. Yes, yes. Chikutobula mbo. Tuchigoba. Chikutobuweleza bo. Tuchigoba. Chikubuzake mirembe. Tuchigoba. Chikupieke sanyu. Chikabiza maziga. Chakwate mbaga yo. Tuchigoba ruwa. Chakwata visa yo. Chakanyama gena. Chakwate nyuma yo. Chakwata bufugo. Chakwate chidukacho. Tuchigoba. Chakwata magenda go. Tuchigoba. Chigenda. Chigenda.
Yes.
taba kazibano taba sajabano taba walabano taba lenzibano ta genda tuchigoba genda wala tuchigoba genda wala tuchigoba genda wala tuchigoba genda wala tuchigoba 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 ngabe wabuwebwa era bwotyo bukozesa era ngabwe bukozesa bwotyo bwesimatula bwotasibwa olwaleero bwotasibwa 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 ekyakwambalira tukigamba genda kigenda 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 enkalu yes mubunyo butakoma kigenda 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 uchiragiro butadda yes techidanga techida ekibade chikutuga kigenda ekibade chikozesa echo ekibade chakuwamba echo ekibade chikunyingiriza echo chikumeke samanyo echo ekibade chikuzilisa yes tuchigoba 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 kumla mubo tuchigoba tuchiragiro genda tuchigoba tuchiragiro kuvako echikemu echo kyo sigaza yes kitira mulira ito mulira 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 ito mulira Fire. Yes. Kisanawo. Kigobe. Kisirira. Kigobe. Muri nyali ya Yesu. Kigobe. Goba. Kigobe. Kigobe dala. Yes. Kigobe dala. Kigenda. Kigobe. Kigenda. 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 Chikufira. Chikufa kecho. Teke mikono jojombi kumutwe. Oyabero mulam. Eya gamba abaana ba Isirayiri nti wano mutuddewo nnyo. Kiseera kituuse muveewo. Teeka emikono gyo ku mutwe. Oyo abeera omulamu. Ajjudde ekisa n'okusaasira. Oyo atakkiriza mwana we kuvunda. Oluvannyuma lw'ennaku ssatu.
n'amujjayo mu maanyi amangi wakati mu bukuumi obwali obw'ekitalo ng'ejjinja liri awo nga talina bw'alijjawo. Abasirikale baali awo amaanyi ne galabikako okuva mu ggulu ne gajja ne gamutaasa ne gamukolera omulimu ye gw'atakola. Ekisa kya Mukama ekyo ekiva mu ggulu kigwe ku bulamu bwo kakati, enjegere zonna ezibadde ku mikono gyo kati nziragira okubwatuka. Buli lujegere lwonna olubadde ku mikono, buli lujegere lwonna olubadde ku mikono, buli ekibadde kyekwata bizinensi yo, buli ekibadde kyekwata emirimu gyo, ekyo ekyejozisanyalaza oba waliwo eyatwala nga yakuggyako sente nga kwe yakusibira oba yakutwala nsawo yo, buli kintu kyonna kye baakola naye nga kyekyakwata emirimu gyo gisanyalaza. Oba eddogo baaliteeka ku mudaala, oba eddogo walibuuka buuke nga baaliteeka ku mulyango, abala mwava mu ofiisi zammwe nga waliwo ekintu kye baakutega eddogo wabuuka libuuke, abala mwava mu maka tomanyi na kyakuggyayo naye nga ddogo lye lyakuggyayo. Buli kintu kyonna ekyakusinga amaanyi nga tokisobola nga tokiinako na buyinza naye waliwo akiinako obuyinza n'amaanyi, olwaleero akikutaasaako oba kyoyo kyali kyava wamme ku bukojja oba kyali kyava wamme ku bujjajja, amaanyi ag'omwoyo omutukuvu agazuukiza Yesu Kristo ku mujjambafu ago ge galabikako kakati eri obulamu bwo. Ekibadde ku mudaala gwo nga gwe tolinayo malayika wa Mukama akisimbulayo, ekibadde mu nnyumba yo nga tolinayo malayika wa Mukama akisimbulayo, kyebaateeka mu ofiisi yo nga tolinayo malayika wa Mukama akisimbulayo, ekyakwata abaana bo nga tolinayo oba abaana bali ku masomero ekyoyo kyabakwata ne kibasiriwaza ne kyenoona obulamu bwabwe, ekidibo kye baakwambaza, ekikwa kye baakuteekako, emisale gye baakusala oba baatwala nviiri oba baatwala kagoyeko, ebyo ebitambula mu bulamu bwo ebikubusaako emirembe. Olwaleero omwoyo wa Mukama akwawukanya nabyo kaakati. Omwoyo wa Mukama nkwegayiridde wamma buli kifo kyonna emyoyo wegibadde gitula mu bulamu bw'omukazi ono, emyoyo wegibadde gitula mu bulamu bw'omusajja ono, omwoyo omutukuvu kati gw'oba otulawo essaawa eno, emyoyo gy'abeewaabwe tegikyalina buyinza ku bulamu bwabwe. Oyo gwe baaloga mutaase kaakati, waliwo gwe baasindikira ekitambo, ekitambo kye baakusindikira mukazi gwe, ekitambo kye baakusindikira, ekitambo kye baakusindikira kigenda kaakati, ekyo ekibadde kyaleeta akakookolo ku bulamu bwo, ekitambo kivaawo essaawa eno, ekitambo kikuvaako. Waliwo omuntu gwe baasindikira ekitambo, waliwo gwe baasindikira ekitambo, pulira omwoyo wa Mukama akuggyako ekitambo, ekitambo kyaleeta n'akakookolo ku bulamu bwo, ekyo kigenda kaakati, ekyo kigenda kaakati, ekyo kikuvaako kaakati, ekyo kigenda essaawa eno. Emyoyo gy'abeewammwe gye baali bagamba nti gw'ogenda okugisamirira, omwoyo wa Mukama agikuggyako kaakati, eryo eddogo livaawo, ekintu ekyakutuulira buli kyogeza kukola ne kifa, gw'odda buzi mabega, ofuna agalooto ng'odda mabega, oyambalidde obusawo bw'abaana aba pulayimale ekyoyo ekikuza mabega, ofuna agalooto, buli kirooto kyonna ky'ofuna kikuzabuza mabega, ekyo ekyoyo ekibadde kikuza mabega, buli woloota ekirooto ekyo emirimu gyo gyonna ne gyonooneka, abalamuloota abantu abaafa, abalamuloota abantu abaafa, buli woloota relationship izo zonna ne zifa, buli kyoba ogezezaako kyonna ne kifa, buli lwoloota omuntu eyafa, ekyo omwoyo wa Mukama akikuggyako kaakati, omwoyo wa Mukama akikwambulako kaakati. Kono gyo gireke ku mutwe, kono gyo gireke ku mutwe. Olunyiri lwatugambye nti omwoyo mbe bagwa mu tukugenda, kati ekigulemesa okudda
gemanya agomoyo mutukufu agatula mulamu bwo kati esala ye gamenti omwoyo wa mukama gwegwe njagala kakati fenga tetuna kuteka kwa mafuta kubanga tugenda kuteka ku mutesi mafuta esala tumaze kujisaba gamba omwoyo wa mukama nkweta agambula mu bwange kakati oboli muweresa omwoyo wa mukama gweta kakati oboli n'obusibe bwonna omwoyo wa mukama gweta kakati waliwo omwoyo wa mukama bakako nga Bible weyogere eri omuggo gw'amazzi muguulire owuliranga amazzi aganyogoga owuliranga amazzi aganyogoga nga gakuyitamu omwoyo omutukuvu yamaamira kakati obulambu omwoyo wa mukama amaamira obulambu kakati ajjawo buli kintu kyonna ekibadde kyajja okusiraanya buli ekibadde kyajja okusiba omwoyo wa mukama akitwala omwoyo wa mukama akitwala omwoyo wa mukama akitwala omwoyo wa mukama akitwala kakati omwoyo wa mukama akitwala omwoyo wa mukama akitwala mukazi gwe gwe mukazi gwe waliwo omuwala oyo teeka emikono gye waggulu teeka emikono gye waggulu teeka emikono gye waggulu gwe gwenyini gwe ŋŋamba yes muwala gwe ekyoyo ekyo ekibadde kirabikayo ku bulamu bwo ng'akakuukulako omuntu w'omukadde omwoyo w'omukama akikwambulako akakuukulo ak'abantu abakadde omuzimu gubeera muntu nga gwolaba ng'omuto naye nga waliwo ekintu kye baakwambaza kati ekyo omwoyo wa mukama akikuggyako olwaleero togenda kukerewa mu buli kintu kyonna emisambu egibadde gyakuwamba ng'okyali muto omwoyo wa mukama amaze gikutaasaako olwaleero akakookolo ke babadde baakwambaza ekyo ekibadde kuyabira ku bulamu bwo ng'omuntu omukadde ne bakulaba ng'omuntu omukadde ng'ate toli mukadde oli mwana muto ekintu ekyo ekibadde kirabika ku bulamu bwo ng'omukadde ekyo kikuvaako olwaleero mu linnya lya Yesu waliwo abantu Katonda bayambaza ekisa kya Katonda kikwambulako akakookolo k'abantu abakadde ekifaananyi ky'omuntu omukadde gwe bakulaba ng'omukadde olwaleero Katonda wafa kwawukanya n'embeera eyo mu linnya lya Yesu ekisa kya Mukama kikuyambe mikono gyo giteeke waggulu giteeke waggulu emikono gyo omwoyo omutukuvu abakazi bano abasajja bano ekisa kyo kibabeereko beebunguluza olukomero olw'omuliro ng'ekyo ekyoyo ekibadde kireeminga nti kyawasa omukazi oyo tekikyayina we kiyita nate muteekeko olukomero olw'omuliro mukazi gwe Katonda wafa kuteekako olukomero olw'omuliro ekyo ekisambu ekibadde kigamba kyakuwasa ekibadde kigamba kyakuwasa ekibadde kigamba kyakuwasa tekigende kuddamu kuwaguza lukomero olwo olw'omuliro Katonda waffe lwakuteekako kakati amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gakuteekako olukomera otaasibwa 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 kisa kya Mukama kibeerewamu naawe mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu taata mu linnya lya Yesu abakazi bano abasajja bano tubateekako amafuta gano olwaleero ekibadde kyabasibira mu kifo ekimu nga kigamba we bali tebavaawo nga bw'omaze n'ogamba nti baluddewo ekiseera kituuse baveewo tuteeka amafuta gano ku bulamu bwabwe ng'agakubajja we babadde okubatwala gye baali bateekwa okulaga amafuta gano nga gateekebwa ku bulamu bwabwe gabeera amafuta agabajja mu kifo mwe babadde baludde gabatwale ku ddaala lye batabaddeko gye bateekwa okulaga ekyo kibagweko olwaleero mu linnya lya Yesu amen kiwedde tetunawaayo watakazindalo tuweeyo tetuwawaddeyo adde mukyerabidde sokukwata ekiweebwayo kyo funa ekiweebwayo kyo tuweeyo mu kaseera kano abali ku mpewa bali online enamba zaffe ez'amasimu ziteereddwawo
zitukuzisa bulijjo eza MTN ne Airtel tuzikozese na wali wanonge sente ziri ku simu kozesa enamba ezo merchant code za fe MTN onyiga *165*3# merchant code eri 3M685 yes MTN inamba endala zo 7786 bino mbyogera kati gwali wanonga wotekateka wati wafunye basa teko mukono gwa waguru asha kulitide basa ina midale za MTN 0 7 7 8 ngaga muenda 9 muenda 5 5 ne 0 7 8 8 5 5 5 aha Airtel merchant code onyiga *185*4*1101806 aha no teka o star no muendo gwe simbi ne hash no gobele mitendere jidako ne buloko zisina mbezo za merchant code wetegereza manya gola ba wega ukana kuweleza buno Odayo nga wetegereza merchant code. Inami dala Airtel 754-505-611 ne 0751-985-985. Mere yabana njitai kuziro musamu 02-25-23. Ate gwali wanu kwate basi like chigambo children. Ono njiteka musendo jakubanga wagide obuweleza obu habana. Amina. Kali, ubanga orinobo ya mbunabu walioko ze, ubanga wataka, tuchasa sule taka. Uja kutuwale basa, ubanga kutuwa langa basa. Kulwe nsonga eyetaka ebanja lichaliwo ebasi ya green bangenda jine tira wano jango jitwalu mweleza agenda kuimira wano ni basi ezo twale basi eyo obenga owayo contribution iyo ku nsonga eyetaka tikale teke chumayo cho mubanga imira ku maguru go imirira tulina nsonga ate kusigazanga otude kanangira omukisa kitaffe mu linnya la Yesu twagala okwebaza olunaku lwa lero ne wiki yono kutwaliza wamu otuwadde omukisa otuwadde ekisoko saba otuwadde ekisoko ngana era tukiriza nti omaze otufuula b'eddembe mu linnya la Yesu kati nga tuwaayo nsaba omukisa oguva mu ggulu ogwo Bayibuli gweyogerako nti gwe gwokka gwokka ogagawaza kuba nga tugatambu nagwo buyinike leka gubeere gwaffe mu linnya la Yesu tugulabeko n'amaaso gaffe tugukwateko n'emikono gyaffe ate tugusanyukiremu nga tuguwangaliramu mu linnya lya Yesu sisinkana ebyetaago by'abantu bo byonna abalina amabanja gaveewo abakyatawana ne fiizi bayambe fees bazasule abaina rent bills zonna bazasule gazi ensalo za fe leto kweyongera yongera mu byenfuna muri nyala kitaffe n'omwana n'umoyo mutukuvu nsabye amina amen kale ogenda kutambula je gira dala rumu n'ekiwebwa yocho tugenda kola lines ebasa eneya green ngukubiriza jitwale ne wobanga wali otuteko wali jituteko n'owaayo